Gasiyambwa yakukyalo. Mulowooza okusirika tuli basiru? Mulowooza tetulina kyetutamanyi? Mulowooza tetulina, you think tetulina bintu byetumanyi byetusirikira? Bane, mutwesonyiwe, mutwesonyiwe, mutwesonyiwe. Mutwesonyiwe, tulina ennaku etumala. Museveni atukalakase, atutadde wali, tunoonya ngeri gyetumujjako. Mujjano mutusinikirako manyi. Mutwesonyiwe bannaye, tulina ebintu byetwayiga ku nfa ya Golooba. Tetwagala mutuzzemu maziga ago, mutuyambe. Eh? Mwe abataalaba ku Golooba, ffe tulina ebintu byetwalaba ne twewuunya ensi. Abatta Golooba baali Bannayuganda. The people who killed Golooba were Ugandans. Teyali mu South Africa, teyali mu Nigeria. Bannayuganda be batta Golooba. They killed him, baamutta ne batulimba mbu afunye accident. Batta Golooba. Tebakulimba mbu Golooba yafa accident, tebakulimba. Towuliranga oyo kasasiro, tebamukulimbanga. Abantu abatta Golooba baali Bannayuganda. They were Ugandans abatta Golooba. Temuzanyira ku bulamu bwa muntu mwana. Tetwagala kuddamu kulaba muntu mulala afa mu bintu byekisirusiru. Tubeegayiridde, muzanye emizanyo gyammwe, muyinza okulya sente zammwe, naye temuzanyira mu bulamu bwa muntu mulala. Abannayuganda batta Golooba wano e South Africa mwana. Ebyokusaaga, guy ne bamulesa famire ye, ne bamulesa buli kimu. Guy yali tayomba, talina nakyakola ku bantu. These Ugandans killed Golooba, these fools. Kati mwagala tusirike ne Lumbu yagendere mu bintu ebyokusaaga? Anza, anza, genda ewa ambassador owa Uganda Embassy, ojjeyo Lumbuye gye mwamuteeka. Anza, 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 setyabule, setyabule. Setyabule, anza, anza, anza. Lumbuye bw'atuukibwako ekizibu, gwe anza, ttiimu yo yonna, omuvubuka bwe yali asula naye, mwe abaategeka boat cruise e Turkey, mwenna tewali awona. Mwenna abantu abagenda e Turkey mu kaseera ako ne mugendayo omulundu si gumu si ebiri, muyina kyemumanyi. Lwaki mu bitundu byonna byonna era mwalonda mu Turkey ne mugjayo emirundi egisukka mu ebiri ku esatu? Mwe ensi eno teyeerabira. Ffe twaziika Golooba mu byokusaaga. Bannayuganda be bamutta. Bannayuganda batta Golooba. Ekyo nkijagala nkibabuulire nga ntya Katonda. Bannayuganda batta Golooba e South Africa. Tebabalimba mbu Golooba yafuna accident. That was just a set up, a cover up. Nga mulaba zino embuzi zi anza, sente zamaze okugaana, kati byekubisiza ebipande musime biyita abantu mu mugende mu demonstration. Kumaaniina bulijjo obadde okola ki okujja mu demonstration? Mwagala kuwa bantu balala butwa. Gwe anza, singa Lumbu yafuna obuzibu, mpozi ng'ogenda kubeera Bulaaya paka amazima ga Katonda, ojja kukisasulira. You'll pay. Ojja kusasula, ojja ku anza. Singa Lumbu yafuna obuzibu, ojja kusasula. Kino nkyogeredde wano, ojja kusasulira omusaayi gwa Lumbuye. Mujja nze nalaba Golooba ng'afa, yensonga lwaki nnemera ku Lumbuye. Twali mu byokusaagasaaga wano ne batufumbafumba ne tugenda ne tuziika Golooba mu bintu ebyekisiru, ne batulimba mbu yafunye accident. Kati mwe muzanyire ku bulamu bw'omuntu wano. These guys are killers. Bano Bannayuganda batta Golooba e South Africa. These guys killed Golooba. These guys killed Golooba. Bwe mulaba nyiiga bwe nti nga zivuddeko, nze manyi kye kitegeeza. Batta Golooba nga talina musango. Batta Golooba n'afa, omusajja yali atayomba na muntu. These fools killed him. Bannayuganda be batta Golooba. Kati twalabako ku experience, bagamba nti omusota bwe gukuluma, omusota bwe gwali gukulumyeko, bwoki bwolaba ekyefaananyiza omusota, odduka, odduka. Saagala kulaba Golooba mulala. Aha, yensonga lwaki ntabuka. Aa, nedda, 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 nedda. Anza ne tiimu yo, mugende mugjeyo, mugende munoonye Lumbuye gye mwamuteeka, because tewali kintu kyayita mu Taki nga gwe president tomanyi. Munansonyiwa okukangula ku ddoboozi. Nalaba Golooba nga batufumba. Basooka tugamba emmotoka yagudde neyemenyekamenyeka nezingazinga bweti, nga tusuubira nti Golooba bagenda mutulaga nga yenna yenna amenyesemenyese. Golooba yavaamu nga talina yadde ne scratch bweti. Bamuta. These fools killed Golooba. If they can kill Golooba, yali talina na buzibu kuga nga tayogera bigambo by'amaanyi nnyo, bwoza bayinza obutatuusa bulabe ku Fredi. Eh? These fools killed Golooba. Era temutuulanga eyo omuntu n'abalimba mbu Golooba yafuna accident. Tebakulimba. These fools killed him. Oba mutaba yalina musajja watu yali akoze eki? Tebakulimba mbu yafuna accident. Kati Omunayuganda bw'aba asobola okutta Munayuganda munne, kati temuzanyira mu bulamu bwa Fred. Anza ne babuloga bammwe, muddeemu amagezi, muleete Fred Lumbuye. Anza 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 ne tiimu yo, mbeegayiridde, mbasaba mugende kwembase ne deal zammwe ze mwakola, mugjeyo Lumbuye.